tugenda genda ku ugogongo badde wiki ewedde watandika ku nnaku olwokubiri ku kwekalakasa bavuka okwekalakasa nga bawakanya emirimu paalamenti enkola gye gikola mbalina ensonga zaabwe musanvu ku zo kuliko speaker paalamenti okulekulira Anita Among kuliko abaka ba paalamenti okukendeeza ku musala gwe bafuna kuliko lifestyle audit eyabaka ba paalamenti okwekalakasa kuno kwafaananako mu kkono kwe Kenya nti bonna beekongera ku mitimbagano naye kwano kwa unsuccessful because nze ng'omuntu nsobola okuaccessinga paalament kuba nyina kaadi eyo naye olaba bw'oba ogenda ku paalament bw'oba ova side zenu wagulumwa ku Sheraton okoma wano kudda ku eyo foreign affair foreign affair kukidda ku foreign affair awo okoma abasajja ensanako gye baasalako njagala tusooka tukubetoki mbavubuka bano coordination ye yali enfu oba security ye yakola ogwayo okusobola okubeera nga esobola okutangira ebinaddirira n'esingako ku ye Kenya nze njagala kuwa bubi abavubuka aba coordinating okwekalakasa kwabwe credit ensonga zaabwe ez'omusanvu nze saagala nakuzitunulamu kubanga nzirabanga nze nga tezirina makulu naye okustaging okwekalakasa kwabwe ne bakumaneginga bulungi nnyo ne ba exposinga the dictatorship buli muntu yenna n'amanya nti ntulanye bujo kigamba abantu nti Uganda telina semateeka tetulina semateeka wa 95 yakolebwa bulungi nnyo mwe Museveni n'amusaako omukono ng'alina ensonga bbiri zokka ezitamusanyusizza ensooka kwali kukyusa linnya mbu eryamajeege ne bagafuula UPDF ensonga eyokubiri kwaliku ma gavumenti buyinza ku ttaka nze ensonga ezi zokka endala yali amatidde nazo bisanja simanya biki myaka byonna yali amatidde nazo tutuukidde olwaleero nga mwami Museveni yakakyusa obuwaayiro 2012 mu ssemateeka teyamatira na bubiri naye yakamukyusa mu 2012 kitegeeza ki nti owaffe basiya delegates nze wano wendi profesa William Ssentiza Kajubi yeyankiikirira gwe baatukolera si gwe tulina olwaleero gwe tulina kati wa Museveni kubanga yajja ebyaffe bitwali twagala yabikyusa neyeekolera ebibye era ono wena ali amended ali mu kike nakugamba luli nti bajjamu ennyingo ey'20 mu ssemateeka kulaga nti takyaliwo ennyingo y'20 mu ssemateeka gamba the rights and the freedoms of the individual are inherent and not granted by the state one of the rights is to assemble and demonstrate ng'oli unarmed okay kati mwami Museveni oyo kusemateeka naamukasuka mu kasero ye naafuuka semateeka the rights and freedoms of the individual are granted by the state luli wali osikira nsikire yesemateeka zabwebange mwami Museveni agamba they are granted by the state that's why akugambye bw'oba oyagala okujja okwekalakaasa oteekwa okujja okwekalakaasa nga bakukkiriza ekyokubiri oteekwa okujja okwekalakaasa nga nakalema yakukulembedde era oteekwa okujja okwekalakaasa n'ebifo ne babikulagira mu central business district toteekwa kwekalakaasizaawo semateeka akuwa eddembe okwekalakaasiza wonna w'oli semateeka kati oli nga tanaba kwamu amendinga noono ali amended nga tanaba kumugyawo kati kino kikulaga nti semateeka ali overthrown Museveni is the constitution katalinnyo nyasooka nkusomera etwiiti ezimu ku paragraph eza president Museveni ku kwekalakaasa yagamba federal guardians especially the bazukulu akasooka ngenda kukabuuka kokubiri agamba that demonstration added two bad elements element one was funding from foreign sources that are always meddling in the internal affairs of Africa for the last 600 years. Nateka udash. Slave trade, colonialism, neocolonialism, genocide, economic exploitation, etc. All those involved should know that Uganda is not a neo-colony. Where those shallow schemes can be deployed. Kakati kankubulireko. President Museveni, kumkutuko kwa X. Amakampuni agatwala abantu baffe ebweru okukola obuddo. Agamu kugwa mukoddomi wa mwami Museveni alinako. Abachina abali wano. Abakolerawo aba investor ba Museveni n'abayindi.
Okitegede? Mm. Police, mwami Museveni agira 600 years. Yeah, 600 years. Chigumaza, hoodwink. Njagala kusomera ne element eyo ku bili. Abadde enkuru. Then katuloze ne byayogera ko bitufu. Mm. Semateka. Mm. Ebyo tabiraba. Bobone ikalakasa. Mm. Tote kwa kulaga. Ani akusasulide. Your source of funding. Mm. It's not a requisite. Era abaana abo kugenda okwekalakasa mwami Museveni kati yenga consumer wa intelligence information ajawa era bano bayogerako baniyo colonialist bani bata bamenya kubanga nyizo kama tigwe abakusasulira beba subuzi barenzi na ababiru ajo gamba bugami nti akusasulira ye muchibi ye musoke ye gundi muchibi yakulira abenzi musoke yakulira ababi gundi Yosefu yakulira bano bati so mwami Museveni yali yogeza bibye na yenga akulaga nti ye yawamba semateka era ekyo kiyita ennyingo ya semateka eyokusatu okuva Uganda okuvaayo okozesa gonna amaanyi gebalina mu busobozi bwabwe okulwana n'oyo yenna agezaako okukola ki okuwamba n'okusuula semateka. Museveni yawamba semateka. Second element was that some of the authors and the participants of the demonstrations were planning very bad things against the people of Uganda. Those very bad things will come out in court when those arrested are being tried. It is possible that some of the participants batugenda mu court batugana okutebereza ndi okusinzira bwenda byono abadde atekwa kola kino ekyo tutwala mu court okoza kibaita preventive arrest. Sewanda yowe mutebereza nti agenda kubba n'omukwata n'omutenga for certain hours kubaya badayagala kubba sende nga ziva mu banka A zigenda mu place B kati nezimala okugenda kitegeza obubuyete bukyakoze eki n'omutanaito mutwala mu kooti kati mwami Museveni si munamateeka. Mwami Museveni kiyasoma nze kyemmanyi kyategeera kintu eki mundu ebirala sibimanyi. Bw'oba omanyi obuyigirize bw'ojja kubombolira ongambye nti mwami Museveni mukugu mu kino kati wano mukulembeze alina experience kubanga amazeeko emyaka 40 naye era alabika talina kyayize mu kukulembera kubanga ensobi zaakola kati olwaleero zezo bobote zebaakola ate mwami Museveni azikoze natuweramu n'amagoba tuyinza kusanga bazzukulu noga ndi bano bazzukulu baabaana nobasanga waka bazze okwono n'ebintu ate nojayo jambia na fomu emundu ze baaleeta ku kibuga Kampala ezimu zikuba nnyonyi endala nekkoni tezimu kuba ne mu Kampala tezina bwesobola kulwanira abaamagye bwe baaleeta omulimu gwabwe omukulu gwa kulwana n'abo abalabi baggwanga abantu abaexercising eddembe lyabwe eribaweebwa semateeka toyinza kubagirayo mundu zirwana na balabe baggwanga wabula abaana baatulaze ekintu eki nti nannyini rubbi corruption tata the father of corruption Yoweri Kaguta Museveni kubanga ali ayogera dda nti nze nina obujulizi nti okulya enguzi kusinga mu paalamenti era ba paalamenti bwenaali tobujulizi nja kubalaba ne minister of finance kati abaana bamugamba nti oke mzee tutegede jajja katukuyambi gyogambye wali obubbi katugendeyo ati agati ati temukola ki temulinyayo kati kitegeeza mwami Museveni ayina ensonga ze bw'aba ayogera ku bubbi ye yateeka obulwanyisa ekyo kitegeeza ki nti ayina agabbige g'amanyi ng'ago tegateekwa kukwatwako kati ayagala bano bannakalema kubanga bo tebajja gakwatako buli kyanu anti taata nasanze kubanze bumpo kuuma ennyumba ekiro olusuku lw'amatooke ninsanga maama we nga bettooke nzoka kugamba nti mzeeyi gwe nsanza bettooke nga maama kati gwe ndagira nti muteeke ku mugwa oba mugamba agende naye kati gwe ng'omugezi ogaavuga nti maama wagende soba oleeta omusajja nga weeri mwaki oli musajja wa kasaali maama wamukuba akasaali kati mwami Museveni byatya kubanga ababbi babe kati kyo kyatulaze era abaana mbeebaza nnyo mwami Museveni alina abantu byabadde alinze n'amaanyi gwe walabye ge bakozesa okukwata bazaake kati ozo omusirikale kwa poliisi yabadde sinzira muteeka ki okukwata zaake zaake mbaka wa paalamenti azimu press conference kati gwe omugamba nti ajagenda gwatali mbaka wa paalamenti zaake bamugwanaga wano ku kitebe kya NUP kati press conference awenyini anaone ofiisi yabo menya mateeka bagende mu kooti basabe ekiragiro bajja utulowinge bagambe nti awo tiwagendawo zaake ajja ku ofiisi
gino tega wa amagwa atoma zino tega wa amagwa goma nye urungi nye motoka ya zake si ya mipira jabiuma hatu msirikale wemiri ya masoge kakati security ya dojua kredit atenga mbaka kwa tina doza abu siba security mbele jia kutu ninga utakika kupara mbita tukia Kenya jariwa doza criminals betu jio kuwoze samu tisele chitufu bame nyama teka ande uru answer for themselves tebali na teka nerimu ya denyingo ya teka nechi baso kani babeda ne police act nebali wakano tukua ati romo mbaga la watu obu orukusa sema teka mazo gama nte dembe li obu ntuli abu eba angete li kuwewa mtu ya nade chitone cha government nebente la obu police state baino obu yinza okutula gira ebyo kola na kila chitugenda mkoti ne mwanga chifumbi msa obu ya basinga unji bama nyiko mwanga chifumbi nga bolaba ogwa marema bilizi ogwa tojiku atako baga marema bilizi nenga wawa wabali nga munaana nife tufewa muku wala ule mwanga chifumbi and the others kwa tuwa ine ikintu cha fecha popular resistance yeah. Netuwa wabili umusa nyingo za semateka za police act yezo koti ya semateka na ezisa zama nebakula nebaite mabega nebakule teka liye mu public order management act nga bachu usiza linya lia teka nenga baza oche nyini echari mu police act netudayo mkoti mubili musamfu batu wensalo uvanyuma le miaka 10 nga batu kubiddemu abantu bafe abana bafe babase abalaba basibye era kitwawa banga kitufu enyingezo ne bazisazamu police olwalero teri na teka ya de nyinge mugweti mweyinzo okusinzira okugama nti wano tojja kuitawo terina kubanga edembe lyobuntu ligama omuntu wa demo okutambula mu Uganda police ejjawo ngoziza musango ula kumukwata ngazi zoom sangu you summon the speaker mwe ya galo kwata mbaka wa parliament ge mateka kati baba zo kwata zake baba de basinzira mteka achi these are criminals they are thugs tebeta kana kubera mu force ya Uganda ne mu kisere kitufu baba kuleje ku protecting a parliament sisobola Kenya nita tukawo nze nga mu namateka mmanyi teri yo chichamu kisobola kutufu wazibwa teka techiriyo tebaina credit yade abana abavubuka mukino beba wanguzi oba state yempango abavubuka beba wanguzi kubanga batu yambi oku exposing a state twamazo twategedde kisoka ngugambye twategedde kye tuchaina semateka Museveni ye semateka na abasirikale beba fugisa mmundu ekyo kubiri twategedde father wa corruption ti president atenga yagala ujirwanyisa anti kakati kasabubango yagala utulwanyisa fetuzo kuyambako oyagala kuwera wano atabana ne bakwata oluyobere wate no bagama nte mwerao kitegeza kasasiro gwa mutadde wera gwe nanyini kiraba katula tutemaze lotegera nebitongole bikuma dembe tebichaina mulamwa kubitambulya obulabiri bwo kukumira muntu omumbuki mu buyinza ekyo no kinene kyetagisa fe bana Uganda okwekunga okwetereza tulabe butya bwe tunalwanyisa embeera eno kati lwaki speak ona mongi lwaki parliament ye 10 nemu ye yogerwako bino byonna ate nga nebali bafuna ngensa ko zaabwe bakamishona nabo bewanga kasente bakulanga ebirimu gyabwe naye lwaki bano omulimu gwa speaker amongo omukulu mwete munagumanya kunafu ya parliament mwami Museveni asigalewo nga yekka yakola buli kimu mwami Museveni successfully yanafu ya koti mazo jatubulira edakika zetu sigazza yanafu ya koti abantu batoko okukkiriza nti senga polisi bakwata abale mukwekala kasoko ne state attorney baba mutwalire empapula asako busa mukono tasoma asanctioning ab sanctioninzi ne bakutwala mu koti bakutwala mu koti no mulamuzi yebuza ati puli akulimandi nga buterevu ku prison oba musango waguzo bato waguziza genda kulimandi na ku 10 na meka 14 ekyo chokachi bachibonezo kinene chikumala na ku 10 na nya chibonezo mu mateka ekisiwo omuntu na ku 10 nga kulimandi nzeri kati ekyo kitongole kiramuzi wa maro kifunza walawo bulungi nyo winyi dolo mu musango gwato jikwata ko ni musango gwe byokulonda gwe twawa abira mu Museveni nga ali ku ludda lwa Museveni era nga afuse nga defense lawyer ngera tudde bwati nga cross examining aba segona paka lo yabale mesa musango abwe ne bagujjayo kati na atunulira parliament parliament mu Museveni abadde nga buli kyayagala aita NRM caucus nayo gerere entebe oberi ekyankwanzi ne bali okabajja wano ne basa mu nkola byakoze eki ne na alabanga nayo tekimugwanide kubajjukira bali bayisa tojikwata ko nejikwateko yajja mu parliament atuleri emabega je yali yabenga alengera kusikuliniza parliament kuba bali nga bababuuza lwatu
balabi segundi aronze echi segundi aronze echi segundi aronze echi kati nacho nechitamalira ayagala control ya parliament era yajigezezaako omulimu gwa parliament is to appropriate mamu 7 atwala biru ye mu parliament appropriation is bill nga parliament ino buyinza okujjamu oba okwongeramu n'okugira mu ddala oba okugeza oba okuna okufunza kwecho mamu 7 abagamba nti bimwakoze bifuninge teka wano tebayinza kusoma budget nga mamu 7 tajiteka ngo mukono mamu 7 teka alizayo mu parliament yali batasoma budget yeyo nga tebana jitereza neba amala jisoma nazayo takula chayagani mufunze parliament kati kati parliament walobo jiteka kole franda no gamba bana Uganda lola bine mbiwa andiko vya bafuka bivatute bagamba nene kendere kati parliament wogisa kole franda mno gamba bana Uganda ni parliament yeveo weveo bagamba yeveo msebi na skuwa linzi so bine mbina amongo vya kola kati wano bana Uganda tebebu uzana ko samuju ya ngama anti parliament yelinga ambu mkubo nti wadde ampu weri wadde teri accident zibera wewe ampu webera waluwo cheta waluwo chekendeza ate teri muvuzi wa motoka yagala hampu mukubo kati mamu 7 yavuge motoka hampu zino mukubo zimukosa ata yagala kuduka ndima kati zi hampu ezo ayagala bazisetete zo naziveo abenga aita obisi syu ngabo ayagala alinya kaliro kaliro naagenda jayagala natuka jalaga Ni kati mwabagalo jingira. Ebyogera bidiwe bicho. Mutima osigalo chaguina. Sibuli omutima tubana golwa nsonge mu. Singa mu parliament eyo basemu lyo committee baliyo. Oloza senge bikolewa bifana na bityangeri oba wakaima abantu bokanga bali abasirise bwe batyo. Ebikolewa bade bifana na bitya. Geriwa wakaima. Nga bibaliyo. Nga basemu jute baliyo. Baseba mara nga bibaliyo. Kubanga walaba eteka lye misoro basemu juba sajja watu bali wakanya seba mara yateka ko mukono saidiye ni ifuruma yali bade bafana batya wali mukwanu bwango lyo we mbale kalimu masaba abaka mpala mitebora 22 abatesa kati abo senga te bali yo oluzembera yali bade tambule etya kakati neta ago kwegenda jo negate kwaba 10 abali wakiri we 15 mulwane tulwaneko At least tu ya zikolo kulabisa. Because President Museveni yabadde wanwana echa Dondo Road. Kuchitebe che nalo yagamenti nabavuka bakolo kendeza parliament. Tayomanyi lwaji parliament yagejjo kutuka aho. Ani Museveni chakola. Parliament bulwe banene ngegeze. Ne speaker naye baba kuwo buddo obwokwogera mu parliament. Akweda chika meka. Satu. Bokana anti banyongereze were musanga kama tuli bangi. Buli ombwe namwa musanga bano te bayogere echo kitegeeza aki nti bakuli mitinze ko kubanga lyo nayogera so parliament baya abaka 10 mwaka nga kola mu yabaka 10 ameka bwe mutu lokogera ne nyenje zikunkumuka ere nsonga mujiguza kati ba mu 7 ayagala ogwo muyolero mungi kubalemesa ensoma temusobola kuziteesa ako atende bwe mba muzogera ko yena bayafunye do muyolero gwo munyina gama twabirange wakiso abavubuka olumu chairmani wa Wakiso district yali yani cheyune yali agobye kawo agobye CFO agobye plana abantu abana abasokerwa akobo nabagu nga abagobye nengo buzivuva ku nsongeji try to zimba speakers chambers nga speakers chambers mamu 7 as inflating ze ne milioni lukaga na yenga ayagala bano ba technical persons e milioni ezo lukaga za inflating ze mu budget bazimuwe mu cash zono mukono kutya ne bamugamba nti chairman tituma na kuzimba kizimbi evuni katerinaba na ye wachiri katukuweke ntono nga yayagala lukaga mukashi kati murukawa goro nga bakansala bafa abali eno eriyo bakansala bawade mtoro 10 omusajja yagala milioni lukaga bakansala asatu mbatano afunyeko 10 yaga abwade milioni meka tutuka ku floor ya kanso Baba bitegede. Nwo kai manga jalinga kansala. Sia, oyaliyo nyo. Erandira nyo kuba kya lenyinga ne bagama anti wabayi ne kitenso kya leta ku floor ya parliament. Tugaretu tukawali ku kansala. Bana mazango ba speed. Kati bwetu tukawali mu kansala. Ne tutandika okutesa. Twabanga tutesa nga bagati asi obo kya tesa. Oh point of order. Point of information. Ne bakutuza. Kati mukutuza nga bali se kitenso. Okuchieta manyi biteso kasa kibera seconded kiba kigenze omugenda mu debate tebaba budde wa debate kubanga bali banaffe tebamanyi na kubisoma n'okubitegera tebabitegera kati tulira budget yenu yaba dene mikeji suko rukaga ababa kaba parliament yabo bolaba
Barini ya wasolo utaputa. Kwa hama msaji ya gana, problem uja tuina. Kukula wajwa senior six. Nze nchi gamba ave nansa. Bafe singa basaji ya PhD wa masters wa degree. Na inza ave nansa na mba gamba. Kumurundi kuno kukaba gena kufuno mbaka wa parliament inga mbaka asani. Msaji ya mwe kuroza hapo. Ngo mbaka asani de. Luwache nkugamba. Senda mse wanda ji. Nakola Bachelor of Business Administration. Na majoring of Finance. Ebu ya mfuna. Kwe tutuka kubudgeting. Awo ntegerao. Bovao. Baja kuleta muna mateka. Ndi parliament wetuka okutesa ikuisa amateka ndi muna mateka agonga tegera mwene jao okuogera chitone sibuli muntu tayogera ewa kiso twatesanga mu Luganda jengu gamenti wakali mateya tesa mu Luganda ne chiteso nzena chileta nga mazo kulaba anti bakansala bakalubirirwa mu kutesa nende te kiso kubanga natulya rules of procedure nga zigama ndi musobola tesa mu luzungu oba mu lulimi olwo mu kitundu ekyo nende te kiteso mu kanso ya Wakiso district ne chiita nga tutesa mu Luganda okwogera kito twatesanga mu Luganda nga abantu bikutesa bibabula kubanga ebiwandiko byatoleddwa mu luzungu ebiteso biri olina kubivunula olyokotese mu Luganda nga tebabitegeera kati ebyo nabagenda kufuna mbaka for the first time kubanga kibirige yasoka bamujja yiri eri mu binaka nibyenga msaja ali yenywera bidde lye bidige senior eh yenywera bidde lye ngali yo msaja amanyi byaguli kali cha byategira nga bine bya parliament yo kutesa na kina kireta bimanyi yinsukala ki bamu ba minister wa muyamba ko kugira ki okola kati atono kasule semu nya abade ko ne bibiye chovu mula ba yenfu na abada bigeza geza ako nga bimanyi mwe kitono tono ne yenge kitone cha atakola ki cha tayina kati ku mundu bino bagenda funo muntu ali mu kitone te wali mulala yenze parliament mu njagala tuli mu kumaliza da chikemu Okanya na baga parliament ekendere tuvemu 529 ebe nabya bulimba parliament tugamba abamaji bakola yo kyese tewetaga kugamba nti parliament ekendere wetaga kwa meninga teka no leta kibaita proportional representation yeah no government umbaka wa parliament omu ajanga kuchikira abantu emitwala abiri tuli abantu obukaddana yeah bogama jo mbaka wa parliament omu ajanga kuchikira abantu emitwala abiri oba wetaga abaka parliament ebikumi ebi Okay. Uhuma zuji kendeza. Tuwetaga kama mwate parliament ya kendele kwa lichi. No. Wetaga proportional representation. Choka. Mbaka wa parliament. Tulimu system. Mbaka wa parliament. Anachi kililanga abantu bameka. You define what a constituency is. Yeah. Nti mbaka wa parliament. Kati wanofe munasa na municipality. Unopuwa kilila abantu mitwala atano. Unopuwa tuwetaga abaka wa parliament wa satu. Okay. Okusinga roo gendeli mu constituency ya otafiri. Wadoji wangamba. Iki. Hei. Hii abantu nkumi bili. Na hichi kilwa mbaka. Ila na yaji wa mneye wana. Nafuna nesente nyingi no kusingo wanaansa na munisipari. Because hava wala. Na inga atasura munu mbuganda. Proposal representation neyo ni mbungereza ndaiba jukubako nye vilo uozo. Akaluwe kagwa kanu kanu. Oina chini na chevi ufuzi. Chafu nyo uruhunji. Nga chini wakabati. Chafu nye batona. So, proposal representation ni chita chie yamba kukubanti. Ebitundu bili. Ebitundu bili. Ebitundu bili. Biso bifune ku byobugaga okusinzira nga we bivamu ebyobugaga. Butelevu. Wakisotero jinga. Wakiso munaza na munisipali tuna abantu mtwala makumi ya tano. Toyinza kutuga amantu ino mbaka wa parliament yomu nge wako indi otafire emitwale esatu muka sanvu eri aba baka bana. Tekisoboka. Emitwale esatu muka sanvu kati wano mbako omudala abantu ono bamatizotya. Nibo gamba kutambula ngo nyumi yako bunyumya nabo. Tosobola. Tusobola ngato inacho wade ngato inacho wade na ingo tambo nyumya bunyumya nabo weta gobudde bungi nyoko bakola chi okubatuka ko so icho chetwetaga twetaga obwenkanya mu representation by defining nti constituency ejanga chikirwo mwendo gwa abaka bweguti icho choka chija kutumala okukendeza abaka nabo ogambye abamaje abavubuka abakadde abachala tebetagisa mu parliament teri yonsonga mvubuka teriyo nsonga nkadde teriyo nsonga nnema ebizibu byabalema bivuzu byabavuka bivuka byabakadde bizibu byabakazi bivuka bizibu byabachara fene kizibu kya fetu badagala muddwaliro omulema omukadde omuvuka omudo bona betaga kyekimu kati ebyo byesimanyi bazita minorities bichebe representations teyetagisa tetina nasoga lwaki tubatekawo batera kutezi department ekole ku nsonga zaabwe kuba mu parliament era teri muntu ajabba kisiza kati amajega tesaddi tegatesa nega ina abaka 10 kuliyo kutisa tisa kutulao na kututisa kuuliriza wala bado sinzira okubera nga otulaba center mse wanda je wetu otamule nayo na kulwa lero center mono jamu sawo di week at least tufune yulu na kulumu kasanga banga lwa mukaga obasande tekina kuzivu ngenda kuda mukusoma kubanga
omukutu guno abakulaba kuba yitirivu nga bw'okiwulira mbeebaziza mikwanobakanyagatukiriziganya ne sewandagi n'okungobera naye nawuliddeyo nalabyeko n'abagamba mbusewandagi twamuwulira dda nnyo lwaki siyavaako kati nawe vaayo kubanga nze okutandika okwogera siina gwe nagobawo nasangawo bakyanjo ne nvuganya nabo nentula ku mmeeza nabo ne bavaawo ne bandekawo kati naawe jangu ovuganye nange otule ku mmeeza nange nja kulekawo naye naawe era oyina ekkatala erizimba egwanga kubanga lirwani n'erizimba abakulembeze bwolina olekawo butereevu wonaye obadde osinzira okubeera nga otulaba tugenda tetugenda sukka wano mazo M16 bali naye ku kamera akuume